Oli mola mi bulungi gwe najaje ko middeko ouchano media mbeba zolo mukwano ogwo n'okumpagira 54 subscriptions kati zenyina atana kakona ko kakone kaka pesa kaka radio subscribe na kadako kanyegetwe yongere ngayo maulire gaffe agabulikanako. Tutandise na mukulu Babu Wine ono yabaddewo eggulo mazali wa gamuwala we. Yes, omuwala suubi nga weze emyaka 7 na ye yabaddeko gye bamuinvitinze ku Capital FM nabaka ebibuuzo bamubuuza. Omwami ono amanyikiddwa n'omukwano gwe ne Babi bambi nga gwo gwabwe gw'amaanyi nga tewali nakimu kisobola gumenyawo. Naye mu bibuuzo bamubuuzizza eggulo bambi kyewuunyisizza abalabi, kyewuunyisizza abawulize. Weewaawo kyalabise naye nga naye kimukalubiriza. Naye bamubuuza ku Babi n'essuubi olonda waani. Yafinalize against n'essuubi obeera gwe. Yes, ku nsonga y'emu eyo bamubuuzizzaako ku Museveni ne Bebe Cool olonda kaani. Yagambye nti nze nonda Museveni kubanga yagenda okumpa obuyinza. Banange, banange, omusajja ono ngenda mu comment section ombuulire ku mukwano gw'abadde olaba Babi ne Bobi gwe beeraga essaawa eno nga Bobi alondawo muwala we Subi over the woman she loves. Yes, obeera ogamba wooki? Right, tuganzeeko mba passport. Essaawa eno passport ministry munsibe. Kyenyinza okugamba gwa munnayuganda wenna ampuliriza. Amawulire si mageeteke naye ng'ajja ku source yennyini. Passports zigenda kuddamu gabibwa mu mwezi ogw'omwenda. Possibly. Yeah. Kati gwena ali eyo nga bakugamba nti basobola okufunira passport mu bwangu ddala. Wegendereze ani eyeewaayo okufunira passport. Nkwegayiridde wegendereze essente y'ennaku zino. Mu butuufu nga bw'ogiraba, ekonomi nga bw'eyimiridde, ate tebaggyako ssente ntono. Okusinziira nti no passports zibuze bagenda kujjako 80,000 kusobola okufunira passport. Naye weebuze onoogifuna oba togifune. Ssente zinaagenderawo oba onoofuna passport. Byebyebuuzo bye nkulekedde munaku nno olwaleero. Zisuubirwa okuddamu okugabibwa mu mwezi ogw'omwenda. Kati ennaku jinga nti naagenda kufunira passport mu bwangu, olina okwekenneenya mu nsonga eyo. Ngaggyeko source kwennyini. Temumbuza nti mbijja wa. Right, tuyingiddeko owomukyala Phoebe nga ye asazeewo okukwatagana ne the boys Kampala boys na B2C nga bagamba nti fe gye tuli live for Freedom City ennaku z'omwezi nga 19. Phoebe abagamba mujje mubawagire. Yes, when you look at this girl, ye mukyala just stands out nga mubakadama bwe mubamanyi. Tumulabye nga progressing okuviira ddala mu kiyumba. Kati asazeewo okwegatta ku balenzi bano ng'abawagira. Jukira atonda amataka bambi. Byonna by'atonda alina ku dduuka ly'amasimu. Namulabye kawo nga balega kuzibu Wi-Fi. Asazeewo akikwasaganye bw'atyo aleme okudda musana mu kyombo ky'Ebuwarabu. Mumuwagire, muwagire baawagira, cause she has been good. She has been encouraging. Yeah, eyo nga tuvuddeyo tugenzeeko mu kirombe ki Amdat. Abantu 5 bafiiriddeyo bambi kirombe kibasaanikidde nga basuma Gorod kitalo nnyo nnyini ddala. Yes, omukyala ye litakagwa Bad Black tugamba China ye yatuwa fake. Litakagwa mutuufu akyaliyo. Gwogamba ki? Thank you for subscribing and listening to